Bisambi oluusi biba bimyufu. Kati kwegamba mu butuufu nga naffe tuli bantu, nowotunuulira nogaa kati kikyengenda okukola kikyenzizaako, ogenda okugira bwoti mwogedde byagenda mutu mukakkanye mukkiriziganyiza munaye ng'ate okola ki? Oba olina kulya buli muntu ne luutu tetuuse, abantu obayiye lwakuba oyagala kwegatta n'oli, kumbe tomanyi kikyali mangu mangu. Ah, obulwadde bwe bweyongeredde bannange, naye nga maddu. Awasajja jjo tekyagenda bannange, bambala nkunamyo, ate abakyala batambadde enkunamyo ne bambala empale bulo bulegging, agenda n'akasika olwedde katuuse dda mu kiwato naye n'asika, era wano mu maaso wazimbe wakanga abantu butuufu, naawe n'otunawo n'owulya nga n'omutima gwejugumira gwagala kugwa eri embeera eyo. Ne batuteeka mu mood, bakutuma na kwetega, bajja batweteze. Ekituufu kyo batukanga era batukwasa. Oli n'atambulira mu kapatra n'atuula mu maaso, saasira ddereeva, buli lwakuba giya akwata mu kisambi, buli lwakuba giya akwata mu kisambi. Ate bannange ebisambi byanyiridde ensangi zino, oba babisiiga ki, Mukama yamanyi. Alina kaleesu tasobola nakubikkako. Bano nno bawadde Bannayuganda amagezi, naddala abavubuka, okwekebezanga buli kadde okusobola okulwanyisa akawuka kano. Ntera okwekebeza singa amaaso nze bagaba omusaayi, kubanze omusaayi gugabira ddala. Naye kyembasaba, abavubuka bannange bafube nnyo okutambula n'obupiira okwasiriza ennyama ng'oluma. Abike Media Promotions.